Mwebale kwe kuumira kwa mkuto kwa Uganda Life Save. Amanya anze sega wa Morishidi. Yonaje msinzi ilo kubanga mungo belida. Amumanye nti mbagala nyo, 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 nyo. Katika akati, ebintu biyo mkwano, munange bi ebintu ebizibu biyo kutegera. Leroro woza antino, ofunyo omukyalo omutegedde na ya kutegede. Ate waitawo ekisera kitono nnyo ogenda okulaba nga amatucho wali olowooza asiwe ekiri. Kati mu bufunze omuntu okufuna olubirizi lwe otoba ate era oluwaana. Naye omuntu wafuna omuntu gw'ayagala ebiseera ebisinga era omwagalako ebintu biringa bisatu ebiri in common. Waliwo akyabayita okwegatta okukukola omugwano. Owasa omukazi ofumbirwa omusajja olw'ensonga oyagala okukola omukwano. Then n'obeerawo okuzaala abaana. Kino tekiriko omukyala oba musajja fenna fenna twetaaga abaana. And then n'okulabirirwa. Era nakyo tekiriko omukyala oba musajja fenna twetaaga okulabirirwa. Omwami genda okole ssente oziteekewo. Omukyala afuba okulaba nga akufumbira, akuteekera teekera engoye, okuzigula n'ebirala ng'omuwadde ssente. Nawe omukyala obeerewo ng'omwami asobola okugulira enviiri, okusibisa enviiri, n'okukolera ebirala byonna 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 abyoba weetaaga. Kitegeeza nti ssente n'omukwano oba n'okukola omukwano bitambuza nnyo obufumbo bw'abantu. Naye ate era ebyo ebintu ebibeezaawo obufumbo era byebimu ebisattulula obufumbo era bye bireetera abantu okwenda. Omusajja buli w'olibeera nga mu nsawo yo akasente kakendeera, subira mukyalawo okugenda ebbali. Omusajja buli w'obeerawo nga mu nsonga z'omukwano teweesobola, era subira mukyalawo okugenda ebbali. N'ate obuzibu obuliwo, kizibu nnyo okusanga omusajja ng'ebintu ebyo byonna byonna bibiri obirina, era at least k'obaako n'ekya nakimu. Naye ate era tekitegeeza nti waliwo abatabirina byonna. Waliwo omusajja nga nono ssente zimuyitaba naye nga n'amaanyi ayina ebiri siriyaasi. So asaagala mweyibaale ogambe nti wa bakaabagagga fe ababazaalira abaana, abo abaana abali mu bikomera baana baffe. Ekyo kiri mu ndowooza yo. Waliwo abasajja abeesobola ate era waliyo abasajja abeefaako. Ne beekola saaviisi okusobola okulaba nga babeezaawo amaka gaabwe. Kati Andrea munnange nga bukya ng'agendako owa nabbi. Nabbi ng'amuteeka mu ssaala ng'amusabira, era mu kumusabira essaala ng'ekwata akati. Ekyavudde amusaala okukwata akati, abantu abaali bagenzeeko mu masabo abasawo batera okukozesa ekintu kye bagamba nti ndi mukwambulula. N'akwambulula oba asaze enkoko oba akoze eki. Kati oba n'ono kye bayita okwambululamu emizimu gy'aba alina. Bwe batyo ne bagenda mu maaso n'okubanga basinda omukwano mu woofiisi. Ne bagenda mu maaso n'okubanga mwattu beeraga kino abeeraga kiri. Omukwano mwattu gwabadde gw'amaanyi nnyo nga mu buli ango mwe beekisingira mwattu olabira ddala ng'omusumba kituufu alinga eyabadde aliko mwoyo mutukuvu. Nonno bano abasumba balina engeri sometimes gye badyekadyekamu abantu naddala abali desperate. N'akugamba nti munnange ogenda twala ekyamagero kyo, era ekyamagero kyo nzai no chikuwa. Kiriza chenku gamba osobolo kutwala ekyamagero kyo. Yesu Kristo yagenda okukomererwa ku musaalaba teyayina mukyala, teyazaala mwana. Kati omuntu ono n'ayagala akole ebintu ng'ayita mu linnya lya Yesu Kristo. Yesu Kristo yawonyanga abasajja bamuzibe ne balaba, abatalina kyakulya n'abafuusiza emmere, ebyennyanja n'emigaati ne balya nga talina kino na kimu ky'abasabye. Naye bano abasumba abamu mwattu badyekadyeka endiga zaabwe
Nibazigamba munange bobo yagala mwana. Nze kenyini kenyini nsobolo kuwa mwana. Bobo yagala kino ngenda kuchikuwa. Matu nawe yavudde omwami wo ngomugambe nti ngenze kanisa kusaba. Tosobola kudde mugamba nti ato musumba yansubiza omwana nangamba tukole bwetu tine bwetu tine bwetu ti. Aa, era namwe omalizo okukola kye mukoze odebuzi wakango osirika weche ngolinda lubuto. Weruga no kuvayo awo ngochuse kanisa endala. Songa tenze ndowooza si bwekityo wekyali badde kibeera. Naye nangabe guli nti omulya mamba abomu nagenda maso n'okubanga avumaganya ekika. Akati nabo sinti buli musumba akola mu nkola bwetyo. Waliwo abasabira abantu oli naafuna omwana. Abasabira abantu oli emizimu ne gimuvaako. Naye ate tuliko ono eyabaddeko Andrea. Kati munnange nabbi wa Katonda. Yeti yategedde nti ebifaananyi bigenda maso n'okubanga bikwatibwa. Kale ebifaananyi byolabe ebyo biyitingana era ebyo bigenda maso ku mikutu gya social media nga biraga ng'omuntu oyo we yabadde agenze maso n'okubanga asinda omukwano n'omugoberezi we. Wamuzza ku tebo, wamuzza wansi, wamma n'olabira ddala nga bali mu kunyumirwa. Omanyi mubeeramu omuntu ayenda n'ogamba waye onalabika ayenda lwakuba talina ssente. Nina obeera n'omuntu ayenda ng'akulaga bannange kino bulijjo kye njaya n'okufuna. Bannange kino kye ndimu kisufu. Bannange kino kye ndimu kirungi nnyumirwa. Nnyumirwa. Kale nonno abasumba sometimes obeera musomesa abantu okulekerawo obwenzi. Musoke mwetunuulire. Gwe nga gwe wiiki ogimala konga tojusiza kyusiza bakyala. Woofiisi ezo nze mbabuulira ezaba sheikh abamu abasumba abamu n'abalala mujje muzikebere duloowa n'ebirala. Ojja kwewunya nnyo okusanga mu woofiisi mu kebera museefu osangemu kanne kaak'omunda akabakyala nga kali museefu ye. Kino tekiri ku basumba bonna, nammwe abasajja mmwe abagaba emirimu. Nammwe abasajja balinamu ku ssente nga mulina woofiisi zammwe. Kizibu nnyo musanga nga museefu ye bw'obikula bw'oti files ezisooka ogenda otuuka ku nsembayo osangeyo obupapula bw'obusaketi bwa kondomu nga gye buliayo wansi buba bwaki. Olina omukyala temukozesa bupiira ate nga temukikolera ku woofiisi eyo bubaayo bukolayo ki? Obuntu bw'osobola okugenda ku dduuka n'ogula 1,200,000 lwaki ate buli awo? Kiregeeza wonna wonna we kijjira mwattu waakikolera. Kati mu mbeera bw'etyo era abantu abo batera okubaamu n'obwo bupalepale. Jjukira ebintu ebyo bibeera byakukuta kwanguwa yanguwa. Omukazi amaliriza agambye bannange mwami wange agenda kunkima akapale kaakano koonoonese ono nga mugamba tofaayo. Tagenda kasula mu kasasiro wali eri nedda agenda kazinga akateeke mu kaveera asibeko ateekewa musiifu. Kino nkibagamba ng'olina omwami ng'alina woofiisi mwakolera oba ng'alina woofiisi nga ye nga tetera kuyingiza nnyo bantu okuleka abo abali ku appointment. Weekaze otuukeyo. Omugabe mukwano, sigenda tewona nakebera simu kumanya bani b'oyagala, bani bonchitingako nabo nedda. Just kyenjagala kwekebeja woofiisi yo. Mumunowooza nti omusajja okumuwa ene simu n'omugamba nti nno kankebereko. Aa, nti kye kyokka omusajja kyasinga okutya. Omusajja tatya kuwa simu kyokka. Wabula n'omugamba nti munnange nsaba kukebera ku woofiisi yo. Si bonna wabula abamu kye njogerako mu kitegeera. Ojja kwesanga nga buli wamu. Ano anga alabawo waliwo Olivia, waliwo Leste, waliwo Lita, wano waliwo Mulala. Olabenga omutima gutidde. Okebere seefu. Ebinaaba mu seefu ojja kutya nnyo. So kale munnange mu mbeera bw'etyo abantu tulekerawo obwenzi. Obwenzi tulina kye tubufunamu. Obwenzi musango mu maaso ga Katonda. Ye, newakubadde mulimu abenda n'akuwa ensonga ze.
Mpulira y'abakyala agamba nti mbadde mbufumba emyaka abiri ne simanyi ssanyu lya bufumbo. Omwami okacyanga mufuna simanyi buzibu ki bwatuukawo oba yatomerwa ki oyita ayinza kubanga yatomerwa na ndiga. Oli alina okubanga yatomerwa envubu myaka kumi. Tusadde abaana naye sifunanga ku ssanyu. Kale n'oyo n'omuwuliriza n'ogamba oba mutuufu oba kino naye ng'era mwattu teri n'omu alikuwagira bw'oliba wayenda. Kale mu mbeera bw'etyo nze Ssegawa Murishidi unako olwaleero Maddox Semanda Sematimba ali awo mu ggwanga era UAE agenda kubeera ng'abakuba emiziki. Ate era waliwo n'omukozi wa NTV munnamawulire amanyikiddwa nga Ronald Galiwango ono naye yalumbiddwa abazigu ne bagenda mu maaso n'okubanga bamukuba bubi nnyo. Kale nze Ssegawa Murishidi abankuumire.